ogenda wangu oli smart. Chana kenda ko misano. Ate manyi nti wagenze nayo dda. Asina kugenda. Naye ndyose nojja. Ate era ndyose nigula. Tekibanga waliwo obuzibu. Enewa tewandibadde buzibu nnyo. Naye ku sayidi yange nti nakitiddemuko. Okimanyi Senga teyakoma kusiranya mikolo gyange. Senga teyakomya kusiranya mikolo gyange eri ewuwe. Nandeetera ekizibu kyake. Nali manyi ebyeyo biwedde naye ate nawana ewange nnumbyewo. Tebaakoma mu kusiranya mukolo gwange. Basazeewo n'eddogo balireete mu lubiri lwange baagala kulutwala. Bandi baaba. Senga mbadde ndi eyo mu kisenge kaza okulya ebintu bireekaana bivuga bikubagana nagamba owaaye kaŋŋende ndabe okutuuka mu ddiiri kino kiwala kya Senga kyakozesa ekikozi kye bakiwadde eddogo kireete. Ani akiwadde eddogo nti no kirireete? Sharon Senga awadde omukozi we aleete eddogo aliteeke mu TV ateeke mu kimuli ateeke mu ntebe buli wamu wonna batwale olubiri lwange naye tewali agenda tutwala maanyi gange ntuuyo zange omuzira gwankuba kubeera bulungi tewali agenda bitwala. Baaba sooka olinde. Senga owaffe gw'ogamba mbuno yakuloze. Senga yennyini yawadde omukozi we aleete eddagala naye tebagenda kundoga. Baaba lwaki olimba? Senga ng'atandikirawo okukuloga. Ombuyira ekituufu. Nkugambye ekituufu nkugambye ki? Nkugambye eddogo Sharon bandoga. Ennyumba yonna ejjudde eddogo. Bandoga emikolo gyange ne bagisiraanya. Omwami wange n'aluma olubuto. Nali ndi awo nga n'ekikeni kiyingiddewo. Ekyo kikeni kiro kyagenda ku musawo Omuganda ne bakigamba olunaku omukolo gugenda okubeerawo ne we wangu gugenda okubeerawo. Neneebuuza Keni yamanya atya so ddogo. Keni yagenda ku musawo Omuganda ne bamugamba omukolo gugenda okubeera n'olunaku lugenda okubeera n'ennaku z'omwezi. Eryo ddogo Sharon bandoga. Muno mwe tebatadde muddo. Nze simanyi kuba nze musanze awo. Era ndowooza ennyumba yonna we nzijidde abadde yataddemu eddogo lyonna eno luno olubiri lwange tewali agenda kulutwala. Tewali kintu na kimu kye bagenda kunzijja. Baaba tusenguke bwe baba nga batandise tuloga tuve bajja tutta. Kunzita? Ye baaba jamushidde bamuwuliriza. Omwami wange sinnaba muwulizaako. Nkuba essimu ze takwata. Nkuba essimu teziriiko. Nga ntandise okutya. Naye manya ajja kudda era essimu ajja zikuba yekka. So kale genda mu saaluni baaba ndowooza naye nze mpuya wano ntiddewo era ngenda kwegalira mu kisenge embeera eyo sijja kufuluma. Kati bwe baba nga batuloze nze n'embisinkana bwe babitadde nze ne binkwata nga babadde baagala kuloga ne bikwatamu nze. naye omanyi ekiriwo muyina mu ttaano. Naye basenga tasobola kukola ekintu ng'ekimpulira nkyagaana okukkiriza. N'oyo yennyini gwe yatumye n'oyo yennyini gwe yasindize meidi we muyina mu ttaano. Ali luddawo. Ekyo kyama kyange. Mbuulire nze ngendeka kutunyizo neerabidde nze ku bantu ng'abo. Kino kyama kyange okuva emikolo gyange we baagisiraanya sikyayagala kwogera baabo bakwatibwa ekisa nze mbuulira gyani nze mukulagireko bwereere. Kola by'olina okukola. Senga ekitegeeza senga yayita Keni ku mukono kubanga nze saayitako ku Keni bankisi teyayitako ku Keni kiba kitegeeza senga naye senga aba abalaka ki kubanga sirabawo nsonga lwaki senga aba ayita Keni kubanga naye yakirowoozamu n'alaba nga kimuswaza okukola omukolo omulala ne baleeta omusajja omulala nga Keni gy'ali.
oli ebinkwatako era nja kubimanya. Kyekyabawa B. Sharody, how are you? Of course I'm fine. Oyogera nga atalina maanyi. How are you? Nze naawe twatandika ddi okwebuuza nenjogera nga alina amaanyi oba nga atalina maanyi. Anyway. Sharon nkubuulira ki mwana gwe? Kale olaba Sharon, mu bulamu bwange Sharon sikwagala. Sharon wantama. Sharon wansina. Okumanya mu bantu b'empalana mu nsi muno Sharon gwe nnamba esooka mu bantu b'empalana. Naye ate buddako ebbali olaba ekyo kye wakola ku mukolo kuba nakulaba ng'osanyusi. Wali na celebrate. Ojjukira ne wano weyayagala otukubira obugatto yali ayagala kaaba. Olaba nze sisita we mbadde saamuwagirako wadde kufumbirwa ekyo kijja mushiri. Naye kati olaba oyogera ku nsonga eyo. Tolaba nti sikwagala. Mu nsi muno gwe nsinga obutayagala. Naye ku nsonga eyo ey'abaaba ne Jamshid bw'ogyogerako nti tobaagaliza. Sibaagalira ddala. Kati ate gwe nsinga okwagala mu nsi muno. Ensonga eyo. Olaba lwaki saagala oyo Jamshid afumbiriganwe ne mami? Yoyo omusajja gwe nali mbanyumizaako. Ye simanya naawe Jamshid y'omu eyali akwagala. Jamshid owange si yoyo. Tukolinde mama. Ate n'oyo alina Jamshid. Alina Jamshid. Naye owange olaba owaba bamumanyi. Kati owange si yoyo. Kati owuwo gy'abeera. Gyali eyo mutawo. Naye ye mulala. Oli muwanvu mulungi. Tali ng'ekyo ekyaba. Kati yo n'amutulagako ddi owo. Olaba oyo Jamshid yoyo gwe nali nkunyumizaako eyali ayagala okunkwata. Ate yali yoyo gwe nakunyumiza wano nti ye yali ayagala okunkwata. Y'omu yebba wa sisita wange eyamusigula yemusiguze eyamusigula mu bufumbo. Lindako oyogera nnyo sokolende. Jamshid ono abadde agenda okwasaba. Ye musajja gwe waŋŋambe yali ayagala okukwata. Yoyo ye musajja y'omu yebba wa sisita wo. Iye kati okutwaliza awamu mulamu wange. Kiba kitegeeza ye musajja y'omu taata wange. Taata wange. Nze taata wange mumanyi ekyo kijja mushidi kyammwe ekyenda kyonna kiwanga abakubi b'obutayimu nze tekisobola beera kitaata kyange. Kati bw'abeera taata wange. Wenneesonyiwa nawe okimanyi taata wange mumanyi. Tomumanyi. Munyambe mumpere ku mazibu okunywa kugiranjaka. Genda omuwa amazzi. Twatandika tutya okwegabira amazzi? Nkugambye leero olwaleero ku nsonga ezo kati mwenyini mwe muŋŋambye ebintutudde. Kale kankuleetera ate tunaabeera ku ekyo. Lindako. Jamshid wamulabye bulungi? Nze namulabye bulungi. Sogamba ye musajja bawa sisita wo. Jamshid bawa mama. Naye ate mama muto kyayogedde mbu Jamshid taata wange. Nze Jamshid tasobola bba taata wange. Tekisoboka oyo Jamshid ng'azaala ali. Yo ali awo abacyanga mukyanzi w'abakazi abacyanga alinga matata. Nze ekyo kikyanga abakazi. Ng'obuuza mama muto nze tasobola bba taata wange. Ate nze nkubuulireko Sharon. Naye nze lwakuba mami tomugamba. Sisobola. Naye nze mba kubanzi.
nze ndaba muganda wo talina gy'atwala Jamshid. Nze ngamba afundako n'oli obote yalinga ali olubuto yagira mu kanzu. N'atwalamu oyo dhani otwala ono Jamshid abakyanganga matatu. Kye nali mugambye asigaze Kenny. Nze era nze mwewunya kyeyegomba ku oyo Jamshid oba okitegeera omubbi. Mukwasi w'abakazi. Kimukwasi. Togamba kwata n'abakazi. Ate anakwata mbwa. Ola nze kubulire ne woyamba nze ekidomola n'okiteeka ku luguudo akikwana. Asooke mulekerawo kubanga temumanyi mwe Ye ate kati ffe tukubulidde ku bba wa sisita waafe. Oba nawe Jamshid. Temumanyi nsonga lwaki nakuwadde nnyo ky'ogamba kale olaba si ye Jamshid wange owange mulala kale naye kati olaba obuzibu bwe buli kati olaba sisita wange saawa zino mulaba alinga eyo tabuzi. Ekyo kituufu. Kati golowooza bw'amanya nti nno Jamshid oyo y'omu eyali ayagala okukwata y'omu eyali Bba wa mami olowooza tagenda kuwa ddalo. Ky'okulaba ndi wano nange mpulira ngenda kuwa eddalo. Sooka onye ku mazzi nkubandulire. Kuba Jamshid akyanga abakazi n'ennyenje ne zikunkumuka. Bwe kiba kirwadde. Bwe kiba kirwadde mumanye nti kiri kiwuka kyazze kutta. Kyogamba ebyo byonna ye Jamshid. Ye Jamshid. Omanyi luli wano wannimba ojjukira lwannimba waneeno. Ate nakulimba ki? Nze soogera bitaliiyo. Nze njogera mama muto ye talimba kuba alina olugambo omumwa gwe muwewere. Tasobola kulimba. Wamba Ronita oli mutuufu omanyi? Yannimbako waneeno n'ampaliza n'okumpaliza naye byayogera obikakasa naye wamulabyeko nga yeeyo. Eby'eddala yo Jamshid wa mami. Wali omulabyeko. Ate mama muto wangamba amuyewo. Kale tugenderaawo. Kati ate olaba n'ekirala Sharon. Kituba tulina okukola mami tumuyambe. Lwansonga mami n'ekirala tumutwaleko mu ddwaliro ly'abeebutabika. Kituufu. Temulaba yagudde eddalo namu. Kati yagudde eddalo gwe towulira bye yeeyogeza. Kati yagenze n'awambwa oli omuwala mpozi ye namugoya. Ye namukose yalibadde ki? Namukose yani. Ono omukozi gwe twasanga eri ewasenganga omukozi we. Yamuwambye. Aliwa. Yamugalidde eri mu kisenge kyalinamu akasenga akeekusifu mwe yamutadde. Kamanyi yamuwambidde kyate. Ate ffe tumanyi sijja kulima nze simanyi. Kati Sharon kyebuuza muganda wo asaddaaka abantu. Ate wulira kino teebuuza ekimbuuza bubuuza. Nange tawamba bantu tasaddaaka bantu. Tukoze tutya okujira tukole tutya oyo omwana agende. Nze kyembadde ndaba oyo omwana njagala bamusibire mu kasenge ng'ekibonerezo kya trespassing. Ne mama olina amagezi. Kibadde kyonna omusulo. Anti gwakunyiriza akamwa gwandeetera okwogera ebitakwataga. Singa sikufaanana. Kunyiriza akamwa. Atukole bwe tuti tulina omuta n'agenda. Kubanga olaba oyo mwana bw'afuna obuzibu. Ffenna biba bituzingiramu ffenna nammwe. Nze sinze kubanga nze nsula eri mu kisenge. Kitegeeza nze siri wa mu nyumba. Kati nze nsula wano mu ntebe. Ogw'omusula mu nyumba y'abaabawo naye nze nsula eri mu kisenge nze siraamu. Nange tonzijjangu tusula babiri. Nsula eri mu kisenge nze kitegeeza mu nyumba bwe baba batwala sibaamu nze nsula mu kisenge. Tugenda kugulirawo agende naye ekisenge kyakisibe. Kati ekisumuluzo tugenda kijjawo. Simanyi. Kuba kati bambi muganda wo gyakitereka. Yagenze nakyo. Ate kyemanyi yagenze nakyo ate nga kopi siime. Nfunye pulaani. Nfunye pulaani kati ng'engeri gye mbategeerera nze ndi kagezi munnyo. Detective.
ate wapadde eri nze olaba nze kubwa mmando bwendiko ekyo ekinyolo tekisobola naawe kunnema ngenda kimenya tetulina kumenya ono detective kabanda teweeraliikirira kumenya kinyolo ngenda funa kambe tusumulule emisumaali kati omwana amenya afulume mundu ng'oleeta kinyolo oba okitegeera kibanga kyekikola kyetuba tukola kati kyetugenda okukola gwe ogenda kusigala ng'ogalaba wajja ng'otuyita nga tuvaayo wajja nja kuba mu ngalo gwe kasita akuba mu ngalo we bati nga mufulumayo kati gwe ogenda kumenya nze mugjeyo mufulume tugende kubanga naye sobolindeko maama mutono nga teyeesigika alasana nnyo naye muneesigeka akolumu oba babuuza temubimanyi okitegeera maama mutajja alebeza ekimu abyogere toleberera wano tolina kyomanyi anti kati bwambuuza ennyo nankalirizamu era mba ninabbawa ngedda kola bwoti maama mutono nga yategeere nnyo nze mutegeerera okitegeera nze teyangambyeko nti n'omuntu mulimu omuntu nawulidde akuba enduli nedowooza yeerokingiddeyo nemugulira n'agenda kati mwe temulina kyemumanyi nze era sirina kyemmanyi kubanga nze talina kyeyaŋŋambye sirina kyemmanyi si gwe yabiŋŋambye twala eri sabikugambye kale tugende ate golonika ne batukwata ate kiti bwe babakwata kitegeeza nze mbatumye mulaba enno tufa tugwawo mufa mugwawo tufa tugwawo tufa tugwawo mufa oluganda banaina mwesagala muntabule sagala munsinikireko onaweza bonna bafa bagwawo ate gwajja osunga